Onubira ya mwisa kutuki de ngembera y'ebyenfuna sinungi eretedde banna Uganda okaba ulebeye y'ebintu okwekanama. Banki enkulu mwaka ogwedde yalabula banna Uganda besibe bbiri olwebbula ly'ensimbi erigenda okweyongera okutuusa ku nkomerero y'omwaka 2024 singa gavumenti ensimbi zaayo teziteekemu ebyo ebireeta ensimbi n'okuganyulwamu banna Uganda bonna okusinga okuteekanga omusimbi omungi mu byokwerinda. Okwongagala ebyo gavumenti byesuubira okusaasaanyizaako ensimbi omubali ne mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2023-2024 esuubira okusaasaanya ensimbi obuse 49 n'obuwumbi 9 era omusolo okukunganyizibwa gusuubira okulinnya kuva ku buse 25 mwaka gw'ebyensimbi guno okutuuka ku buse 28 mwaka gw'ebyensimbi ogujja yadde ng'ensimbi zino zigenda kusasula mabanja. Mwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 gavumenti eteekateeka okwewola obuse 8 n'obuwumbi 343 okuva ebweru w'eggwanga so nga ate wano munda w'eggwanga esuubira okwewolawo akasekamu n'obuwumbi 585 nga olutuukidde olwaliro gavumenti yaakuno ebbanja lyayo lituuse mu buse 8 newankubadde ng'embalirira y'omwaka guno erinnya okutuuka ku buse 49 omusolo okukunganyizibwa gusuubira okulinnya kyokka wakyaliwo okusoomoozebwa ku nkozesa y'ensimbi zino. Byenfuna byaffe bw'obitunuulira omukulembeze w'eggwanga ng'ombaze ssente zaakosa nga tomuwaayiriza n'otula kuze bamuteredde mu bajeti muno ne supplementary z'onoolya state house buli lunaku esansanya bilioni bili ez'essente oyina paalamenti ababaka 15 tebalina na kisenge bwe batuula bonna we bajja. N'olwekyo tukyayina ebyenfuna nga minisita waffe agenda okulambula amasomero agali mu muti ajira mu motoka ya milioni 7 n'osanga oba speaker parliament oba vice president oba prime minister obani nagule motoka ya bilioni 2 nga tetuuka mu kyalo waabwe kubanga enguudo zaayo nfu. Okusira kumwa ni Mwanga Kivumbi, minisa ulu duvuganya w'ebyensimbi era omubaka wa Butambala okutuusa ng'endowooza y'abalowooza ebyenfuna by'eggwanga lino ekyuse obwavu n'okukalama kw'ebintu okubaddewo omwaka oguwedde tekugenda kukyuka ne muguno. Tuli ba mulugube tetubisi kyovula bane tetubitadde ku musingi mulungi era lutawa bantu kigumaza nti omwaka gwaweddeko ebyenfuna bigenda kukyuka endowooza ekyali yeki yemu. Olubereberye gavumenti mbalirira essira esseeriza mu byokwerinda n'ekigendererwa ky'eggwanga eritebenkedde nga lirina okukulaakulana kyokka okusinda kubatunulira ebyenfuna kino tekikoze kukyusa ku bulamu bw'abantu kuno kozesa n'okulemerwa okusalawo ddi Uganda lwesaanidde okwewola naddala ng'esinziira ku nsimbi eziriwo era kino kyeyolekera ku mbalirira eza buli mwaka ezirinnye naye nga bye zikola n'obulamu bukyusizza obubalira ku ngalo. Kati twafuna olusekese lunene olutwala ssente z'omuwoomusolo nga zigenda mu byakwerinda olw'endowooza yaffe enkyamu bwe tuddukanya gavumenti. Kati ekyo kikisookera ddala. Ekyokubiri ekyebyenfuna ekikulu ennyo kwe kulowooza ku nsonga lwaki osaanidde okwewola era weewola otya. Okusinziira ku Kivumbi obutali bwesimbu mu batambuza ebyenfuna by'eggwanga lino eri abantu ba bulijjo n'engeri gye basobolamu okweggya mu bwavu naddala mu mirimu gye bakola kye kivuddeko ebyenfuna by'eggwanga okusajjuka. Yuda Musisi, BBS Terefayina, Ageesigika. Abatembeeyi abawe bwe ttaka okukalabizaako emirimu mu kisenyi.